ngo mwami wange jagala kwebaza webale kwagala buweereza na kwagala baweereza ba Salt Media fenanga bwe tuli wano Pastor Bujjingo nga MD ye bosa ayagaliza abantu beyongereko nze nina gye nali nkolera ebiseera ebyo nalina boyfriend nga ngulidde motoka so bino byogera si bipya gyali ogenderera engolo bonna abamanyi naye nangulirayo kaka motoka akatonotono ningenda nako ku mulimu gye nali nkolera nibangamba nabye sente za kampuni nafunye motoka nibatandika okunonyereza akawo nange kye nakole motoka ninjire kayo nga banyumirwa nyongo jira ku pichi obanga olinya taxi nga tosobwe weyongerako ate otiisa mukama wo ofuka mubi bobeera ng'oli wansi awo kikola so naye Salt Media we twatandikira pastor yatugamba yatusabira nagamba tuliweze emyaka 10 nga Salt nga tetukyalina parking etumala nga emotoka ate sizize z'abakozi naye nkiraba ku Salt already weekiri natugamba okweyongerako ennaku zino akasente tetumanyi gye kaalaga oba Pentagon naye we twatandikira Salt nga pastor atugamba buli ayagala ogula ettaka bw'oba olina obukadde 10 jangu wako we 10 ogula ettaka abasookawo abasinga bw'oba tewagula ttaka myaka egyasooka etaano nga wasookawo ekisa kiri waliwo awo tetumanyi naye naye nkyengenzeeyo nga njagala olaga nti y'omu ku babosa abaagala abantu bakulaakulana bw'opaakinga emmotoka yo temutiisa twalina general manager nga ayina emmotoka esinga eya past twalina manager wa TV nga ayina emmotoka esinga eya pasta obunene ne bay naye ng'apaakinga ne pasta naye nga talinaako buzibu bwonna nga yagisabira n'ogisabira sekyo njagala tukyebalize mukama n'ekirala ayagala family eno pati ogitegeka musumba yagamba ayagala olaba abakyala n'abaami b'abantu abafumba abataze n'abaagala wabammwe tetumanyi kyabatuuseeko naye ng'ebyaddala ebya serious omuntu fa abakyala ebintu bye twagala si bingi twagala abantu abatuclaiminga mu public n'oyimirira olina agamba ono ye mukyala wange ekisookera ddala ffe muli tuba tugamba oli mwesigwa nnyo era mu bantu awona ne bwaba omulala waali gw'oba owulira ki oli content so abaami at least mulabire ku pasta ataka sente kimu ekyokubiri mukyala we tamuswaza ekyo mukimuyigireko bw'aba mukyala we akuswaza muteekemu sente alabike bulungi ajja kuba takyakuswaza so hani tweyanziza nnyo tweyanzege nga Salt Media naye nange nga mukozi munnammwe obubaka bwenyinza obbawaayo nti nga Salt myaka 10 olugendo lwaffe nga Salt lutambuliza ku mukama naye ate wadde olutambuliza ku mukama waliwo by'oba olina okukola ebintu ebyo olina okwerekereza bw'oba tewerekereza tusobola no celebrating emyaka 2 ng'okyali mu room emu ng'okyalina hoofa ng'olina 32-inch TV ng'olina 4x6 ekitanda nga n'omufaliso kavolyumu katono nga bulangiti ya 300 kubanga tewerekereza oyagala amasanyu mangi nga mwe mulina abakazi bw'oba mulenzi n'otakulaakulana so Salt Media era musumba alina beyerekereza ffenna okubeerawo ba Salt okubeerawo n'obugumiikiriza mwe buli naye n'essaala mweri wano n'obwoba toli mulokole funayo akadde oyogere n'omutonzi wo buli kimu kijja kuba kigenda bulungi neyanza nnyo neyanzeege engalo engalo.